Bwabaddewo katemba n'okukyankana mu kkooti ya Buganda Road Omusuubuzi w'omu Kampala John Kabanda bw'afulumye kkooti ebadde ekubirizibwa Omulamuzi Gladys Kamasanyu nga ayagala ave mu musango gweyawawabira omugagga w'omu Kampala Nabukeera Christine. Mu kkooti omugagga Nabukeera abadde ayambibwako munnamateeka we Mark Dusman Kabega ng'ate Kabanda abadde ayambibwako bannamateeka abakulembeddwa mu bwami bwa gavumenti Alan Muchunguzi. Musango Omulamuzi Kamasanyu asoose guyita mu kyemba gy'atakkiriza muntu mulala yenna okuggyako abali mu musango guno ne bannamateeka baabwe nga takkirizayo ne bannamawulire ekinyiiziza Kabanda eyawaaba. Bwayisa akaseera mpaye kaaga Kabanda n'afulumayo nga bw'ayomba nga yeemulugunya olw'omulamuzi okulemera mu musango guno ate nga yamusabadde aguveemu era nga wagidde basuubuzi banne. Ebbaluwa yino baamugyeko dda fayiro yange I have said no. Tugende. Abadde akyanyonnyola ebibadde mu kkooti ate omuserikale w'Omulamuzi Kamasanyu n'amutegeeza nga fayiro ye bw'esindikiddwa mu kkooti era ne baddemu okuyingira buto. Omulamuzi Sanula Namboozo era bwe batuuse ku musango guno munnamateeka wa Kabanda ng'ono muwaabi wa gavumenti Muchunguzi abuulidde kkooti ng'omusango guno bwe gusindikiddwa mu kkooti eno era n'asaba okwongezaayo omusango guno omulundi ogusembayo. Adjournment, one last adjournment to enable us to produce our last witnesses. Wabula munnamateeka wa Nabukeera Kabega abiganye n'ategeeza omulamuzi nga Kabanda bw'azze akyusakyusa bannamateeka be oluvannyuma lw'okubemulugunyako nga kati ate emulugunyiza ku mulamuzi Kamasanyu ekimuviiriddeko okusindika fayiro eno mu kkooti eno. This is a case where the complainant had been shopping. Yes, where he has been forum shopping for who should handle his case. Omulamuzi akkiriza okwongezaayo okusaba kw'oludda oluwaabi era omusango guno n'akwongezaayo okutuusa ennaku z'omwezi 22 omwezi guno. It is your right, my right okusaba omulamuzi yenna yenna gwenjagala kubanze yaloopa. Guno omusango gw'abasuubuzi bonna abali downtown wali tugezaako okulaga bwenkanya nti tewali mugagga yenna alina buvunaanyizibwa kumenya dduuka lya muntu mu bumenyi bw'amateeka. Ffe ng'abaavu ababapangisaako amaduuka tubakolerera twandibadde bakama bammwe mutuwe ku kitiibwa. Ssenfuma Joseph Innocent yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.